Chitalonyo munange chitalo dala. Chala munafa tulese ogresi wa fekali dalu agenze munange. Yoje tutamanyo ba waliendo ngo ba wali amasanyu mwana. Mauli ya gano gakusanze. Amauli le gansanze waka. Tabadde waka era nange mbadde mukupocha pocha nebiwundu byange nafuna akabenje ne mukama kirungi ntino nzate sakosebwa nnyo. Naye butufu kyamazeemu amaanyi nabadde sikikiriza nti lwe mulabye wali mu bulungi bwaliko ng'agalamidde naye nga tasobola kumpulira wenzikiriza nti no kituufu agenze ne mukama bwatyo bwasalawo yawa yajjawo tetulina kyakukola omwoyo gwe mukama gulamuze kisamu sonyiwe buli kimu ekyamusobako. Ojja otya okumanya Lady okujja okumanya Grace twali tukolako fena mu bandi emu bali bagita Edmond bandi nali mu nze ndi mu Babarita Sharon Kaka n'abaana bane Aizon T ne Jostede fena mwe twali nga bwe tukolera awo ekireka bwentyo bwe namanya Lady Grace naye nga tubadde babadde nga twesanga eyo mu show ne tubongamu ne tunyumyamu era nali namusuubiza nti no yangamba naye gwe wanjigiriza ekibala kya gavano joddemu ontwaleko ne mugamba ngenda kuddamu nkutwale kabasooke batute bulungi tuve mu lockdown naye laba munange mukama amujjuludde mulamu bw'ensi so tenamusuubiza sikikoze ekikiki wamusuubiza tukumutwala out mu kidongo. Gwe wali wamusuubiza omutwala mu gavana? Yali yangamba nzire mutwaleko mu gavana tunyumirweko naye agenze sinafuna budde bukikola. Olwo ekyakikusaba mwaka ki? Mwaka guno mugw'omukaaga twali tuli fena ku shoze nakasongola tubadde tukola fena nga twesanga nangamba gwe wancakazanga ajjeddemu ncakaze ne mugamba tujja kucakala buladi kasita tuzeemu tukoze naye kama gwasazeo. Ebisolo ebisinga abayimbi bafuna nnyo obuzibu okukuba naddala kukubo nga kibavira okubanga balina shows nyingi bwesi ne kibavirako obubenje omanyi ekyo kintu ngenda kyogera bwenti ekisooka tubadde tutudde for 2.5 years nga tetukola kati ng'omwana wafunira ka chance n'afuna bushows obuwerako nga ayina okubukola kuba tubadde baavu g'emazima na kati tukyali kuba shows tezinabeera nyingi ze twetaaga ate teziriiko sente ogenda okusanga wali bakwadde 200 olina okunywa kamafuta 300 oijje wano okole osobole okutopinga penca abaana bafune ekyokulya nayenga golooza kino kiva ku ki ekyakabenje ekyokuba nti mufuna obusente butono Uganda yaffe tena mwana tonyumiza bapromota nabo bawansi nnyo bakuwa busente butini bakolera kulinnya lyo basoloza tosobola promoter kugenda gama mbuno mpa obukadde bubiri abukwata abukuwe manabe mima bwemimi nenga muziki wa fachari wansi goge mazima tetunakula gama kino internet zitusasule oba companies nyingi zitusaininge zituwe ku sente osangengo muhimbi ali contented naye maybe mashallah wande kijja kuba osimanye na kumanya kati guno omulanga tulina gutwala wa omulanga fe tulina okwekolamu omulimu ng'abayimbi tulina okwekolamu omulimu tukole quality music nga bw'oteekayo ekintu kitunda butunzi oli bwajja okugula nga sheemu esobola okumala okubeerawo wiiki namba naye kati tuli ate tuli bangi kuba tulengera abanigeria bowe bajja wano eno n'asaba 500 ejja dola abanigeria banange amazima go gali nsensi yabwe yakulaakulana baina kampani ze signing abayimbi baina shows ezebweru nyingi ne kati omwana ogenda okufuna show wakirabuke wali agende e Kigali oyinza okusanga akoledde milioni 2 kati milioni 2 okudinyeko ogenza oliddeko onyumiddwako ogenda kudda naki video ziri mu bbeeyi audio ziri mu bbeeyi muganda wange abanigeria ekintu kyabwe kyobakiteekateeka dda era bo balyoke tetusobola sisobola na gama nti noba tunaatera okubatuukako kuba kikyali kiwamba olugendo luwanvu engeri gy'oli muwuma tubadde tulowooza nti wuma ensonga ezo yatandika ddozi gobako nga yo ebintu bya wuma saagala bigenda mu nnyo naye obuzibu bwe tuyina fe
abantu fa abantu buli omu akyekkusa akyakkusa abantu be na famire ye tetunafa kutandika kufa ku bannaffe singa tubafaako singa abaze babeerawo mu bukulembeze obw'enjawulo singa babaawo kye bakyusa ono n'asanga nga kino n'akitandiseeko n'akimaliriza ne byonna bikoma bwe bityo kitegeeza tukyeyagaliza ffekka tetunaba kwagaliza bannaffe abayimbi ennaku zino guno mwaka naddala guno mwaka tubalaye nga mweyagaliza nnyo okubanga omuyimbi waaba alinayo show olinamupositinga n'olinamupositinga ate tulengera wano ku lumbe abayimbi muzzeeko batono buli omu alina pulogulaamu ye munnange tetusobola kiyingirira bwe mbanze nsobodde okujja leero nga n'ekya naasobola ne luli naasobola kiri ku nze kino tekiriiko nti n'oba jjangu oba jjangu oba kyoba kya entegeka y'omuntu bw'anaaba asazeewo okujja ajje bw'aba naawe tebasazeewo okujja then baleke kiri nti grace ye bambi awummudde tekikyadda mabega.